Oye, webali nyo. Anti chinjaga za barozi fomu. Kwa ugulo mfaliso. Osasuri haba maze gutu usa. Atene makukuletila. Hey, mami! Wanji kingi! Hey, mnaka. King! Oh, thank you. Thank you. Yoro lois fomu. Goma ngabia. Agorora fwa bae mkonge. Jizeje, jitai wata. Anika katu oguzi jako. Kuno sigu guo. Bani. Gwa kwini wange. Agenda kunzalida mwana mulinzi. Nenange house galo. Baga mba watu surako high density. Tukwa tukwa lobu unye emilimu. High density. High density. Mama. Ono katwaro ogugwe go sana kufuna fit sleep gulio gwa bakungu osegera ni waba kile dabulu njo nange mban polo city fitis fit sleep fit sleep hadi katwaro oguga nayo ya kugulira chicha kukisoka kate kutoka mpulisa mama kuno mufaliso ndese kwa queen wange kunzalira mwana mulizi kwa mahani kwa rayo mufali goli wa fit sleep goli wa relax. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Mama njaga lumanye chitu chima. Tika kati ni wimba mfunye passporti, kari ni njifuna. Nese nteze njini ya zintu wala, nazo za ndega buwe. Ugambie, ugambu tatu ina senti. Senti mama na ulaba, sisi ni na. Baby, vyo na, vyo na, ugende buwe. Kati, nae dala kaso kembuze. Botuka ya batusa tusora mfuna. Tiba genda, tiba bila uamuti, ubawa lina chizimbe. Chogama kwa batusa tu mumanyi. Mumanyi. Nego tu ngambo tambo tiba tukira wamu. Nga tiba tukira mchiyumba. Mwenyini mbaba era bagamba. Era wana umukubida. Mamjaja, tuchari mchiyumba. Tuli mchiyumba. E chiyumba e chuko. Tosora kwa wama maze mazimboti. Dala dala ngano yoto mumanyi. Tosora kwa mkumuaura kubano. Awana bali ya bagenda yoba bila tiba inabukina. Batusa inaka vina kanene. Gorutuka kuchisawu. Buze chintu chimu. E chiyumba chiriwa. Bakadama we batukira. Baba jakubanga bakutwala directing akurakamo bwengo tandika kumaga magawoti ero jakubwo mulaba batusa iyabira wana nyaka jonna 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 chokamo batu chamutegera abangu akorobomera batusa nakutuzunga kenzunga mbekanga tumulaba kukali akamina kalinga tulera kokanga chotokusoka yuba cheche tanike wana tsa magazi pamwe mudala dala bwongo kutegera nto a mama ngambi bwati ekitu totola. Mama, njaga na kino okiteke okirowozeeko. Manya nti amawanga g'Abawarabu tosobola kugenda ng'oli musajja n'ogenda mu kiyumba muli bakazi. Abakazi babeera bokka n'abasajja bokka. Kakati nze n'agenda nti eri ne ntandika okweyogereza ne bwe mbanga ntuuse. Ne ntuuka ku kiyumba mwali ne ntandika okwogera naye. Tebakukkiriza kwogera na mukazi atali wuwo. Tebakukkiriza kusemerera mukazi atali wuwo. Tebakukkiriza kunyumya n'omukazi atali wuwo okujja nga muli n'ebbaluwa y'obufumbo. Toyina magezi! Tosobola baga mati batusa siwamu batusa wange. Gwe bobo babera tebakitegeera nti ddala oyo mukyala wo. Bobo bakale wali obeera naye bo tebakitegeera. Bwe baba nge kikigali ng'okiwulira nti kiremye gwe tosobola kukinyonyola. Nkubeera si mbategeze mbanyonyole. Bangeri ki Abawarabu abatasobola kutegeera lulimi lwenu. Abaana kubanyonyola kiki kye njagala. Mama. Wange. Ebintu bino abasajja Abawarabu. Empisa zaabwe. N'amateeka gaabwe. Niboba wenkana wa niboba wenkana wa tolina kyo inza kuchuza boba ko ndi okujoyogera nze kwata bintu eno tunde mu percentage ze beta bwe kwanga kati ndaba joraga nze si chaaga bintu bya kujoga sali gani nze kati bintu nabenda buli kimunyu police police oh nikuyo mami mkoyo kutula. Kanji kan. Ngende nabe we ne bakako mu kisikirize. Oto ba mu chai sizza. Kale.
Ate waliwo yalumpa omulala. Era zijja kuza. Webake era ojja kuza. Omukazi abadde atugudde. Ma. Wange? Nze kintuseeko ngenza okulaba nga nzigwerera. Eh. Naye bwe mbadde mwesobolulako ŋŋende nti nasooka nkwata nayegiranga. Eh. Tata Mazima. Nkwagalamu nti wa tutuuleko wali ne mugamba nti natuddewo dda nkooyewo nentambula mulese natangaliridde yanamanya kakati tumalirize kyobadde oŋŋamba kakati kyembadde gamba njagala okwate sente ogule passport ogende anse no mbadde ntiisa bwoba ogamba ebisente genda mu makeedi makeedi tebazitunda kutunda ki passport ma ŋŋende makeedi ngule passport Mamu lina chota naba kutegeera. Ate kiki naawe tulika kweyongera. Olowooza nti passport omalaka genda buli wamu n'ogamba nti njagala passport mpa. Kale kenda ku mini price. Anti bagamba mini price ebintu bye sente eto. Kati awo baba bagenda gikukuza ate awo tebulawo. Wadde na sigirina naye mmanyi kizibwa passport waliwo ekinakani ekitongole nga kyekikola ku bya passport. N'olwekyo tomalaka genda bugenzi n'ogula passport nti eri wali oba wano. Ogenda mu ekyo ekitongole kyennyini. Tonetolooza. Nkulaga gyondaza. Nkulagiridde ku Miss Price. Miss Price we wali passport. Genda awo olwozigule. Ate gwe nkyakugana ojja kufiira bwereere. Nze kubulira. Olyayina abaana bangi ze nina omwana gukuweka. Kakati nkunyonyola ate kati ompakanya. Nkugakeere nkyogere ku Miss Price. Ate obuza. Oloza Samson. Oloza nze si Samson. Omwana wange toloza nze kuganza si se. Sebo. Nze ndakoma mu ndege secondary four. Nze toloza si Samson. Nze kubulira. Toloza nti siri musomi. Stage what about you? Kolo kolo njogerede. Bomanya bitongole. Orosoro du njogerera. Ah ruogere. Ruogere ru njogede. Ruogere. Ogere omanyira manyira bantu. Nyoka kunyonyola ebintu nse kola abantu abudde amawanga. Nenga mara kunga sinda bara kusara. Ngera simanyi tete kufuna. Mam. Mam. Waji. Otambudde amawanga. Eh. Olina passport. Ebe bibenda kuzi. Buli balinga yo passport. Batambulianga kubaluwa obadde ki? Mukuru. Togesa ko ogama nti osaga asaganya okiwulidde tolowooza kyekugamba kyamuzi nkugamba ekintu ekinakuyisaamu ekikulimu amagezi alowooza mukazi kakati tuyagala kutula kale tula wakutuga oba akutu wagoya kutu owulabe nze siri mwango nja kubeerera muzibu bwe banga nze nkyanakera nekuzaala nga kugamba ebintu nga tobiwule kugabe kere kyogenda ku mini press ogule ki passport Tonsiri wazizi ya koro roza nginze siteke ila nginu tuwateke. Hapa wano kwa mchiti wapa kukuri ya jara mkani. Kipo mkani kwa ina mkani kwa sora kumba hali chidele. Wabu na mkazi kwe. Mkutidi. Evi ntubyo yogele tekuli kwa na chimucho nache walioko zeku wa dechi tufu wejiti. Watambula mawanga wagenda yoni. Walito nazari, ogamambu nalisi nazari. Nalisi nazari wa ani ya kutuwara yu. Ila wagenda kuchimaji. Wangamba ni wazaru ine miaka 18. Eyo watambula yu. Eyo kwe. Uwunye kwa kubanti kuo nzara. Nandi wa tenku sensi kula nengu kujila kwenye. Nende kanga mkwanisi. Abeno? Abeno jemuli? Kuita wano wapu. Abeno?
Abena jemuri. Abena. Abena. Abeno. Abeno ngati bora. Abeno. Abeno. Je muri. Ani. Yenze se woningire. Jamu. Jamu. Sa jamu ko bato ujjadde musa. Mbadde ndaba. Hale na bakwa TV ya. Okay. Sa sokola. Kale semu. Sa nso kusanga. Tule, tule, tule. Ni anza se. Esemu. Nkaga mwena waliga wo Kenya mwami wo Kenya ne kamadi ngabafana gadi dole mwo bali balomo naiga mwo basibwo basaba mwezo butamwaura ngatwagana nanyo era nenako izo ne bwembanginda lubune musanga keka yabwe abantu bafana gana banyu bagamba abagana banyu bachogera naye kabije mumbozi kasore ko tofa yukamba soke kansoke kutukire kumsonge yandese ngabwe inko yanju yidama nyagange nze kaputa abeli tunako zendi mkozi wa banka ni mkozi wa banka walio mchara go baita magurenti tezigwa magurenti tezigwa walio checha pati ya tusingira mu banka na wayo property azikoratwa bigenda pora magurenti tezigwa tezigwa na wayo chapa ngaya chapa ichawa nkoratwa ngachawa ngaya kuratwa